Bakulisizzaayo nnyo mu gaffe embuga atera n'embaaniriza mu kiteregga nga Mukasa Kafeero nze nteredde okukibanjulira. Olwaleero nno tutambulidde ddala olugendo luwanvuko ne tulinnya n'olumu ku nsozi ze mbadde sirinnyangako era nga wano wendi ndi mu kawompo k'olusozi Bumpenje. Era ng'ebumpenje eno bangambye nti ebyafaayo bingi nnyo ebiriyo era nga byenjagala batunnyonnyole naye nga bangambye nti y'embuga enkulu eya jjajja Bakazi Lwendo naye nga ebisinga ku Bakazi Lwendo abakulu b'ensanzeeyo be bagenda okubitunnyonnyola naye nga batugamba nti wano wenyininyini mu mbuga muno ate Kabaka Kintu we yajja n'awasa omukazi nambi n'atuttululu gwe tumanyi nga maama wa Buganda era omukulu ennyo mu bakyala bonna n'olwekyo ebikwatagana n'ennambi ebikwatagana ne Bakazi Lwendo n'okuwasa kwa Kintu byonna mu birinde olunaku olwaleero ng'abakulu babitubuulira. Ozi era wano wentudde ntudde n'omukulu ng'ono ye Katikkiro ow'essiga lino naye nga ebisinga obungi siimwogerere ye kennyini y'anaabitwogerera. Sebo nsanyusa okkusanga. Sebo nanyusa okkulaba. Amannya mukulu. Amannya gange nze Kawooya Seviiri Katikkiro w'Abakazi Lwendo Ssemmandwa jjajja w'ekika ky'Enviiri. Nsanyusa nnyo okkusanga. Kakati nga bwe nsanze Katikkiro nteekwa okuba nga ntukidde awantu awatuufu. Wano we tuli we bayita wa? Wano we lusozi Bumpenje okusibuka ekika ky'Enviiri. Kubanga jjajjaffe omukulu ow'ekika ky'Enviiri Bakazi Lwendo mu lusozi kwasibuka. Jjajja Bakazi Lwendo yazaalira kuno abaana be Lwekye Simba Lwekye katonnaba kutuuka ku baana be ye kuno asengako busenzi kwazaaliddwa mwamanyaka ani yamuzaala Bakazi Lwendo mwana wa Ssekirevu jjajjaffe omukulu ku lusozi luno. Bakazi Lwendo kwe yazaalira nambi n'antuttulu muka Kintu n'azaalirako ne Lwekye Simba n'azaalirako ne Lwekireke. Lwekye Simba ye mwana yatwala obukulembeze bw'ekika ky'Enviiri ate Kisumugungu Lwekireke ye mwannyina nambi yagaba nambi ewa Kintu. Kati bwe njagala okumanya mutandika mutya okuba nti mweddiranga eyo bwe tuba tutandikira? Tandika okweddira engeye. Yazaalibwa yeddira engeye oba yatandikira ku ye? Engeye kaali kasolo akayonja akaasangibwa nga kuno naye nga tannaba kujeddira ensi eno yali yabalasangeye nga kuliko abantu bangi naye ku kika kyaffe eky'engeye engeye bwe yagiryako n'emulwaza. Yakasala n'awutasa. Wa yali akawoki nga bwe yakalya bwe yakalya bwe kaamulwaza n'agamba nti abaana abazzukulu tebaddangayo okulya ki? Okulya engeye. Era okuva olwo abantu bonna abamu Bakazi Lwendo engeye tebagirya musiro gwabwe. Kasulo kali awo kayonjo keeru kalungi nnyo. Naye mukawulira ku kino enkima? Enkima ezaalibwa nkima naye engeye ezaalibwa munyungu ate munyungu yo tebanjeru. Ebeera efaanete munyungu eba yakikuusikuusi. Mpozi kangambe nti engeye ye namagoye wa we munyungu. Ekiva mu munyungu kiba kyeru era yengeye gye tweddira. Kakati awo nyininyini tumaze okulaba nga aleseeyo okulya engeye wadde n'okujambalako amaliba wadde okugwa engeye tetujambalako maliba tulitwalanga n'eddiba nalyo lya kitiibwa nnyo tetulyambala. Kati bw'oba ozze ku mbaga n'osanga waliwo amaliba g'engeye n'ag'emunyungu gakuzinyisa gw'okola otya? Onoonya lya mbuzi? Kiringanga bwe weddira emmamba n'ogisanga nga bageze eki? Nga bamaze okusiika bagitadde ku kijjulo
ujirikawo nujienenya kakati tulabye nga azadde nambi nantutu yazaala omuwala omu nambi nantutulu ye muwala w'abakazi lwendo amanyiddwa eyafumbira omukala Kintu era abaana abo abaana bana bebamanyibwa ennyo mu Buganda era bebaliko ensikirano mu Buganda muno kubanga omwana w'ennambi wa nsikirano wannono yafumbirwa Kintu omwana we Lulekireke Gisabaganzi yawa gimukoddomi w'embuga omwana we Lulekyesimba kati ye gwe yawa okukulembera ekika ky'engeye omwana we Musoke kati yakalinda Luzzi Musoke yakalinda Luzzi yakalinda Luzzi era naye yali mwana wa yali mwana wa bakazi we kakati nambi bwamala okufumbirwa Kintu yafune tulya Kintu era bwe yasumulukuka n'azaala abaana bana waliwo ke mpulira ng'okaleseeyo emabega kaluwa njagala kumanya Kintu ono ategeera atya mu lusozi waggulu eno gye tuwalampye nti we wali omuwala omulungi ayinako we yamusanga n'ajja ng'agoberera oba waliwo yamumuzigirira nti eno wali abakazi kaakati abantu baatuuka abo yava ku nnyanja eky'omukisa omulungi naamu ku baamwaniriza yali bakazi lwendo n'amubuuza nti musajja gundabikira bulungi olina omukyala siina mukyala tinja kuwaki muwala wange era namuwa muwala we nambi n'atutunga amaze okumusiima amaze okumutunuulira amusiimye bulungi abasajja ab'edda nga be baalimu olumanyo n'amanya nti musajja alimu ensonga ya wanjawulo wanjawulo n'amuwa muwala we nambi naye nno wano we tutudde wennyini si wano wennyini kuba lusozi lwe lunene nnyo ne mu kabira kali katunumba kali akali wali lwonna lusozi yonna bumpenje tuli olusozi lumu naye ekifo kiri ekiri wali bwe yamugabira wano wano wennengera si kino eno mbuga ya Sekire naye bwe tunaddako wali tujja kulaga akasozi wali akalimu enfo enkulu erimu ekifo we baagabira nambi era erimu n'entebe entonde ez'abakazi lwendo kasozi kali naye n'ekyomukisa omubi kati olusozi nga bwe mumanyi emitawaana egyajja ku by'ettaka olusozi ab'eddiini abalokole baalutwala waaliwo Pasita Sempa yajja n'akulunga olugezi n'aga nti aguze ettaka eryo n'alitwala kati yaaliko kati tulinako sayidi eno awali embuga enkulu ya Sekire Pasita Sempa temulinako ngeje muyinza kuteesaamu kubanga abenge ye mmanyi mulina ssente ne kuteesa naye n'abawa ekifo ekyo Pasita Sempa tukakaalukanye naye okumala ebbanga gwanvu ng'ensonga z'obuwangwa bwaffe ku kitundu kiri tazitegeera bulungi era na wano yali ayagala kutwalawo naye olw'okukola n'amaanyi okw'abakazi lwendo jjajjaffe ekifo kino n'akireka nekisigala mu mikono gyaffe baffe bannannyinikyo naye era tulwana n'amaanyi nga tuli mabega w'abakazi lwendo okulaba nti nawali gye bujja mukama alituwa ne tweddizaawo kubanga kifo kyaffe entebe kwe bateerako bakazi bendo kwe tumuteerako Katonda yazikola weeziri n'eziri n'ekifo kyennyini era ekifo kiri ku lusozi luli kwe kwali kugenda n'okuzimba ennyumba y'abalongo b'e Buganda abaana ba Nambi gwali mwaka gwa 1959 naye nekitakolebwa olw'ebizibu era ebyaliwo mu kiseera ekyo tugende mu maaso tulabye nga omuwala Nambi bamututte abadde olubuto asomola okuse bulungi n'asooka azaala omwana Keeya omulangira n'addako n'afuna ettu Keeya ayogerwako yono muleme muteesaasira oba Keeya owa Nambi ye mulala era ku Keeya okwo
kwe kutwaza omutaka Kisumugungu e Bunnamwaya okukuuma era kukeeyo okwo kwe kuli kwe kuva okubeera n'ekiweero wa Buganda kubanga kati buli mwana omubereberye omulenzi owa Kabaka yabakiweewa era akwasibwa omutaka Kisumugungu kaakati n'oyo bwe yazaalibwa baayita Kisumugungu agenda amukuumi era n'amukwasibwa e Bunnamwaya n'amukuuma kati Nambi bw'asumulukuka ngazadde abaana Bunnamwaya okusumulukukira awo kintu weewali embuga ye mu buddo obwo yeewaliwo embuga ye awo kuba kintu yalina embuga nnyingi yajja akuba embuga era nga Kabaka bw'abeera yatambulanga nga buli watuuka akubawo embuga n'abeerawo batuuka n'akubawo embuga n'abeerawo tetumanyi naye bagamba nti waliwo n'awala we yazaala abaana efe tumanyi baffe abengeye mwe mumanyi bassengammwe tumanyi bajjajjaffe Nambi kati bw'azaala abaana yazaala Waswa wunye olwo avudde kwolikeeya ate akubyewo ezzadde eddala azadde Chwa Nabakka Ngato wini yono owe Bunyoro azadde Kasagama nazaane Nassolo Ebwanyi kaakati Chwa Nabakka bwakisomuko I mean ekintu abaana banna omulundi bonna bonna n'abakubyewo omulundi gumu guba mulembe guno gwa sukulu fees oyo mukazi ogoba mugobe azaala bananga otyo kaakati kintu bwakisa omukono oba bwabula n'asikirwa mutabani we Chwa Nabakka Chwa Nabakka embuga ye yagikuba bugumya obusiro erudde eringa ove kakiri aha olukokotte eridde sente mukwate aha naye akasozi ako katunudde mubarakisi eri wansi awo wali bugumya kati nadduka nnyo Buganda ekiseera ne kituuka ne Chwa Nabakka n'agira ki naye bwe yali tannabula yazaala omulangira Kalemeera naye Kalemeera omulangira ne kitaawe Chwa Nabakka ne bafuna okutakkiriziganya bulungi abataka ne batuula okuyita mu nsonga za Kalemeera ne kitaawe omusango Kalemeera ne gumusinga kati n'aweerezebwa e Bunyoro ewa kitaawe Wunye apakasa olufuubanja nga kibonezo kyebamu mu lubiri lwayo lwawunye ekibulala okugendayo era yali agenda wa kitaawe bazaalaganwa mu bulongonoono kibonezo akikolere mu lubiri lwa kitaawe naye nno mu kugenda abataka baalonda abaana baabwe bawulekere ku mulangira kaakati omutaka Bakazi Lwendo ye mu baana be yalondamu Luleke Esimba ne Musoke be baawerekera omulangira ne batuuka eyo omulangira natandika okukola emirimu mu lubiri nga bwe kyali kisaanidde waayitawo ebbanga ne Chwa Nabakka naye n'akisa omukono tunaakola tutya be Buganda tunaakola tutya ye mugende e Bunyoro batuwe ebyomulangira ajja asikira Obuganda awo wennyini woba osimba effumu abatulaba era abatuwuliriza ebigambo mbiwulira tuli w'Abakazi Lwendo mu kaseera kano nsaba mukkirize tuwummulemu katono nnyo ate bwe tukomawo bongera okutubuulira Thank you.